kubaka baka ajukua chechinu choka kabaka chakuwa na otofukamira eh era kugandi kati akuita ntugundi nti wampa sewo damula yino geno namuye ko buganda otamula mukungu jjo nojinonya nojikwaza awawo awo kuva kulubiri ekati mugenda kubutikiro jesula eh hey. Hey. Erano kulubiri ne muli nyene mugende eri ato kulinya kutya hey. Butikiro tomanyiwele ah hali kwa mso kola mochi. Nande da sebo. Sebo natunyo nyoladoza tulipa mekawa. Ano nabo omuli yangu kwa gorubiri. Ngo vude kuburangi bote otunde. Dino lige nda digwe wali katwe. Dino lida kunyanja ya kabaka tunu wa ninyumbe njero. Hujuje butikiro. Hujuje butikiro. Toma nya uo na webazi mbye kola bi inja. Hujuje ba ita officers mess. Ba mini sabu naba inanga kusura au. Mboti nabi ocha. Nengi yuye butikiro ba demoni sachi ya sirimu. Wamajuzi naraba katikiro agambaji mkwasiza ye yobutikiro teli yobutikiro nda na matinuruza nsibirwa ya jizimba lukumi wenda abiri mumu nana nazima nebitebe bya magombolola matinuruza nsibirwa ya kola nyo na etabu we ya vabi yebili bie nkugambie kankole mpo mie juko ya narunga ya yote la juko ama yoni nsibirwa ya kole bintu birungi neofumbiza na maganda no kutalinga takali make rwabizala bali babere no webati mulubiri bakugamba genda bakuwadda mulate baganti genda bakubanti damula genda onamuliyo ko buganda kirezo ino jikwata paka mu butikiro olama bavubuka kutandika kusasana kuveno kuveri wagala jikubako oyinza kulowoza nto tutte oli bulunjo kirira ate lanze tenazura mugo mugumu nyo baba mugumu Zinaba vuka ya jagu kutene ba mkwate nkwa wa mganda wangu. Kati uyu wa kukwata bacha, bambu gama? Mbu, kubate chiba anga umbu. Bajiza yu na ajwa kabaka ngoji wade tasobula mbu. Ni wabachi? Balo na mchikacho mulala. Kutiba kuwa ofira wele? Obango osoboka, nduza bakuwa. Nebo kati wali uyo muntu ngatagwa na buwa katikilo. Nga yene buono mbuwa. Mala budde. Wala sibuli chifoka kati ngabu no bufuzi bwe mmengo. Kati nge chifo cho bwa katikiro. Bachi wa muntu dada asobola. Ba wanja atebe tutu kabana fe tubatema. Ni abantu kabaka watu okiriza anti kabaka imaso moji. Amaso ze goji wadde. Awadde Charles Peter Mayiga damula. Kati ate kubovuma wachi. Ono ne kabaka obo mutwalira mu. Ntegerekeka. Orone kabaka obo mutwaliddemu bomanya okuleka wakana ndikabaka sima asomoji baba masomoji toina songe kuvumya katikira nachilala kino kiddemu nti mulekerawo kuvuma abantu ne mugatta ku family zaabwe muvuma abo boka baba vumye ne hati katikira yavumya go muvume bane ntili agenda kufira ku katikira nze ndaba katikira achasinzwa kuwangalira sapo lukagwe yamalaka emyaka 3 musango jali asatu musangu ya faina ya asatu musangu ya ibuli ya inasatu na wakonga inasatu musangu mkaga musangu neno unu nebe mutakayani soka ye mtu mkuru unu mwaka weze miyake nkage Charles Peter Mayiga kati neba tewaja munge kati ya utomu nebe baba baku kwa sababu vubu kati ya lichiba yompi bagi nabawa atomu vubu komu pia umanyize wali ye vindu vinsanisa abantu okukiza kwe kubabulamu Mayiga katikiro wafu. No mongere miaka 10 nawe za nsambu. Guno mulembe tajja gusobola. Mamu tunule butunuzi. Era saba sajja jja kusimanga bwe yasima natu. Kuba si fesu si fetwa mu musaba. Era bwe mutuwa. Ajja sima atera atuwo mulane buli gwana aleta ne tumuvuma. A mwangala buganda yonebere ko katikiro. Buli mwako ateku. Kati nganze magabanzi je bunyaka ndi nze katikiro. Wale bintu bye tutagwana kuyombera. Kabaka mulwadde naye alina emyaka 67. Ye yennyini yeesalirawo ng'omuntu. Ate ekirala, ebintu bino kambi nnyonnyola abantu. Bane kabaka wa mirundi ebiri. Kati tumunnyonnyole mu mirundi esatu. Eriyo omuntu gwe bayita Leonard Muwenda Kimera Mutebi, omwana wa Edward Muteesa. Eriyo kabaka wa Buganda. Nebali ne kabaka wa Baganda. Kati omuntu avuma kabaka. Manyanga avuma katikiro. Ali mu Buganda, ali mu Uganda. Wa hati tulina obwakabaka nga bufugwa abantu basatu. Obwakabaka obwennono.
kasuddulu winga semanobe ne mugema bwe bunonoze nyumba mova olujja olunyiriri omutuba esiga nakasolya obutuuka butuuse wakabaka ne bayo bwakabaka nga kabaka oyo afuga Buganda na buli ali mu Buganda nga yamufuga nga atandikira ku mutongole atongoze ensonga oba omulukazuka owega omulazi gomula nowe saza azisaza ozitwale wa Katikkiro Katikkiro kwezikoma kati omuntu avuma Katikkiro ono amuvuma ku lwa Buganda ensi ku lwa Baganda nakyo kyetaaga tukitegeere kakati tusooke tuddeyoko eri era we tubadde wennyini kuba Katikkiro baweddeyo Katikkiro batuuse kwono badde ogaa nti abaakafuna ebizibu abaakafuna ebizibu Martin Luther nsibirwa yafuna lwa bizibu by'e Makerere ne Drusilla Namaganda okuddamu okufumbirwa awo ne tufunawo Paulo Neri Kavuma Ernest Kawalya Kaggwa lwakuleeta amazzi n'amasannyalaze ne tuddako Paulo Neri Kavuma n'afuna ebizibu byakumuggyako Mutesa ne bamutwala mu bwaŋŋanguse olwo ne tuddako Mikayiri Kintu Kintu lwakumuggyako Masaza Buyaga na Bugangazzi omulala talina bizibu ono teyajja mumuggyako lwaki kabaka ye yamulonda yayenye omuggyako naye abantu batwogera kati bagenda kuyomba kati kiri eri sekabaka teyakitegeera ekyoku bakoheni omuwamba nakomawo naagaa nti omusajja wange bamuggyako mu bukyamu nanyonyola kakasi abaganda balina amaanyi nga mugakosezza mu butuufu abantu abo boolaba abeekalakaasa singa tebateekamu kuvuma n'abagereka singa tebateekamu kuvuma kabaka manya kuvuma Katikkiro kabaka naye muntu agamba nti abantu bangono balaka tebamukola ki naye ate buli bwomuvuma obanga atagawo ekifaananyi nti olwana na Charles Peter Mayiga tolwana na Katikkiro ntegerekeka so bw'oba olaga obutali bumativu mu mbeera ey'ekikugu ne kabaka agamba nti ono ayagala bwakabaka naye buli bwovuma omuntu no kati tugambe Peter Mayiga aganye otwala kabaka mujjanjaba ne naabagereka omuvumiddeko nesanga lyambo gw'omuvumi ekituufu kabaka abuuza ono bonna bamunyiza bamuzisinkanako tugambe nti Mayiga yaliko looya ayina ne faamu y'abalooya twandigambye nti yamunyiza n'amuvuma ng'omuntu naye kati naabagereka aba yakolaki sanga lyambuka aba yakolaki nze nina omwana wange wano ayagala nnyo keeki nenze keeki neze muleeta ndyako buli olwoba muba mukoze eki naye waliwo omuntu watuuka nga ye yeesalirawo kati omuntu okuyomba ne Katikkiro n'oyomba ne sanga n'oyomba ne Nnaabagereka sitege amakulu go gano katukyogere ekigendo lwakyo kyetaaga gw'oveeyo kitunnyonnyole tekiba kyakujjanjaba kabaka tosobola kuŋŋamba nti oyakujjanjaba kabaka Katikkiro n'akunyiza Nnaabagereka n'akunyiza sanga lyamu n'akunyiza n'ovumiramu ne Jjunju akati oyagala kabaka Jjunju ye tugambe ye bwajjanga ye kabaka gwe wavuma edda tolaba nti oba muvuma mu advance bintu bino tubiteekemu buteesi bantu kuba nampisa n'abantu kuba bagunjufu obusungu babutegeere bulina we bukoma tebabususa tolina nsonga ekuvumya muntu nze nkula z'abaana Dawudi Chwa be yazaala 35 manya mumukaaga bambejja 16 balangira 20 olwo lulo lwa kabaka abo bonna benkumenyedde baana ba ŋŋoma kabaka Dawudi ono aliko mwana wa ŋŋoma bw'atali wa ŋŋoma ekikutwala oyombe kuba tebamujjanja bikiki olina mukolo gwe weeralikira kkola ng'akisiza omukono oba bagenda kusaba mmere omanyi baliwo n'omuntu omuntu abadde twogera nanga muganye otwala kabaka mu ddwale nemugaba naye ati nemugaba kati olina ekizibu nga tusanze tuli abantu babiri tuli bakulu ffenna nemugaba kati mukulu gundi mba sigenda mwatuukiriza linnya nemugamba okuva na leero ebisinga okuvunaanyibwako biri ebyo bibiri ekisooka muddaala lyoli musooka weebuuze singa sirimu ankuba wansi nejjanja byentya nga tanalowooza musajja gwe bayinza kuleetera nnyonyi nga kabaka ayagala kati erikopita nga ye yennyini ku bukulu bwe n'ekitiibwa n'essente ze
mu Buganda ne mu Uganda oyinza osanga teri famire engaga nga yakabaka Mutebi. Gwe gw'oyagala olagire agende mumbulira ani agina alina olusuku square ya mailo 300 mwaga. Omukyala ankubidde balina square ya mailo 8 ye famire emu kuzisinga mu Bulemeezi ebbeeyi. Waliwo famire ya Abdulayi Diba Mulwaza eri awo Kigavu ena square ya mailo 8 togyeriggyako naye Kabaka alina mailo olusuku ayiika 300 mwa 5. Gw'omugamba omusondere ssente okwo kwenyini kusigala kuvoola okwo kuba kuvoola. Olusuku lwa Kabaka omanyi gye luva Makindye paka Matugga ne bwetuwaata bubeezi be Matugga nti Kabaka agambye ofuna ebyapa 5,500 omanyi ssente z'avaawo ng'afunye Matugga. Kabaka tumwagale lusuku lwa ddala mwajja kya ng'omuntu mwajja essente ezirabirira gwe bayita olusuku ng'ettaka ezo square ya mailo 300 mwa 5 ze ŋŋamba manyi basimba ebitooke birya tewali olwo square ya mailo 300 mwa 5 naye gwe gwoya era namugambye bw'otuuka mu myaka 5 olowoozanga ebintu ebyo sirimu bwannuma singa nnuma kati nejjanja byentya singa aba teyankwata obukadere bunsanzeewa akati eriyo omuntu ngaye oba omulowooza nnyo oba tomulowooza nnyo ng'era bw'omala omulowooza oligino yo nedda nonga biri byonna mbyogedde leero ndidde ki akati omuntu akuvumya omuntu nga y'omu ku basinga obugagga mu Uganda oba mutuufu tojja kugamba nti Katikkiro yamugyeko ebibye mwavu kati kanguwa ekyokulabirako nze nalabako kutwekoba ejjudde olukiiko olugituulako ehuulirwa omwami Godfrey Kirumira kuliko omwami bamuyita Kitandwe kuliko omwami bamuyita mwami Lubega Sebalamu ye George Sebalamu waliwo omwami owa Freedom City kuliko buli mugagga gw'omanyi kuliko omukyala Nabbaale kuliko omukyala Nabukeera abo baabakwasa twekobe ejjudde bagiteekemu entebe bateekemu Kabaka baagala nti ngenda bweru ne bagaana gw'osinzira gy'obeera oyombe waliwo Kiyimba Freeman Bishop Kazimba Mukanu yamugamba nkwasizaako omulimu mpitira abagagga bazimbe ekyasi ye Namukozi ndowooza baayite sandage bafuna 4,000,000. Mbadde njagala ebintu bino twagale nga naye tuddayo emabega gwe nnyombera ali ki azitowa ki kati nze kangu ekyokulabirako maama Fiina katugasa maama Fiina yagambye bugambi magala ŋŋenda kukyalira buli muntu ankubire simu bannango mpita bannango naye omuntu magala ŋŋenda kukyalira alitambuuza ambuuza nalowoozezza muntu oba naye musolooze mutwalo nga kivulu gwe saagala takyama bale nange kino kankisewo amayinja abale tambuuza tambuuza olwa maama Fiina kaakati omukadde akwasiza ku mmere ye abadde abayindi wano talinawo mukwano maama Fiina simu nga ze simulabawo kubeera nja kuswaliza mu maaso ga mukamera nkugobewo maama Fiina ale maama Fiina maama Fiina nkwise emirundi emeka maama Fiina abantu be Bulemeezi n'amasaza agalinaanyeewo bakwesunga naye nange abampalana yesawambe esasulize kugwe bannange abadde ampalana maama Fiina bwajja takyama maama Fiina bajja ompita maama Fiina bajja tondeka maama Fiina kaakati Kabaka ng'asobola okwira James Gordon wava mu Nessimu n'akubira Godfrey Kirumira omwami Kitandwe abagagga bonna bali mikono gya Bwakabaka kubanza ese simanyiyo Bwakabaka kabeewo waliwo omugagga omu amwami omuvubuka bamitaminsi Kiggundu akulagawo Obwakabaka ekitiibwa kakati nze magala nsinzire ebunyaka nvume Katikkiro kati nno nkubuulira ebintu bino
munsi byebifuga obulamu bw'abantu essente n'emikwano. Kabaka bw'abanga mukwano Godfrey Kirumira mukwano gwe, bw'abanga Aminsi Kiggundu mukwano gwe, nze omanyi abantu abaavu ekituluma, oyagala otegeere nti oli mugagga ono nyina obugagga bwe yabufuna atya? Nze banenze omugagga yenna nga manyi mugagga, seetaaga. Oyina sooka onoonyerezaako manye yayitawa? Byonna gye yayita yayitayo bwomu yampita. Bwe aba yatuuka ano nga mugagga nze wemwaniririza. Tulinakusibayalinga kutegeera byeyayitamu naffe tomanya. Saagala kubimanya, teri mugagga ajja kujja kubuulira mazima, bonna baasiika kabalagala buli mugagga ajja. Yatunda mu wino yatubule sepitiya akati nabo batuzaamu amaanyi tuzisubule naye baazitundira abantu baali tebannababwe bati waliwo n'omwami omba mita bugiti abeera Makindye yali asubula gitira naye n'agaggawala yazaala mu yali mukamuzaata ajati bugirita kakati nze mbadde ndowooza bino byonna nga tetunneekubya mizimu kuvuma bannaffe olw'ebyobufuzi bye twambaza Obwakabaka. Tusooke tunoonya ani mu kakati nze ku kyalo kuno ne ndwala. Nze kanguwa ekyokulabirako manyi nze nina byengeza. Nze nafuna wano ekizibu ku ssaawa 12 n'eddakiika ndowooza nga 3. Ssaawa 12:45 twali tuzesa omulambo. Ssaawa 2 twali tukoze bajeti y'okuzika ya 9,000,000. Naye okimanyi nti zaawera 5 nga nina obukadde 6. Naye nze ku butono bwange n'obutalina mpisa naye weewuunya olw'okuba abagagga bamanyi nina omugaso bajja nze saasitukako wali ne baleeta omuceere 4 baleeta ennyama 2 abafumbi baabaleeta enku ze ezimu eza Afrika zirina wali nze baafumisa baleeta emmotoka waliwo omwami bamuyita Kayongo n'omulala bamuyita Wamala Kansala beefuga ne bambeererawo naye kati ovanga ku muntu nga mukwano gwe ye mwami Godfrey Kirumira ye mwami Aminsi Kiggundu ye mwami Kitandwe ye mwami Drake Rubega ye mukyala Nabbale weno nga nti ajja akuvumya omuntu bamutwale mudda yateeka operation ono bano ne basituka yakikali waliwo omugaga eyavudde ayombe kuba be banditugaa be banefe tulina ssente twamutwala naye olwoba ye bamuwuliza bo bamanyi obulamu bwe bukola ki nabaga nja kubabulukafe abatamuwuliza tulinde Katikkiro yalina otubuulira bwakola ki bwali ate gwe tuvuma ekitajja tukola bulungi bino ebintu tetubyambaza bya bufuzi era bwe munayambaza ebyobufuzi byammwe bye mugenda okusuula teri Buganda ejja kugwa olw'okuba mwavumya abantu bya bufuzi byammwe na bibiina byammwe bye bigenda okugwa nze ekyo kyo nkiddamu buli lwe munaavuma abantu nga mwerimbise mu by'obufuzi bibiina byammwe na buwagizi bwammwe bwe mugenda okutta nze mbabuulira teri atawa mu nsi wano teri atawagira bya bufuzi okuggyako nze nzinze naliko mu by'obufuzi waliwo omwami yali yeesimbyewo ali ku kizindaalo abavuka mwekugire nalina eyo gye nali nguza ettaka lyange gyali emisiri 3 mugambye nti njagala nze korona ngambye bakuwe ebikolo 10 nkeera mulumi nanga byabadde wabadde oyagala nkugambye nti sijja zikuba mutuufu kye kigambo kye yaŋŋamba okuva olwo gwali mwaka gwa 1998 nakyawa ebyobufuzi temundala nze siina munnabyabufuzi yenna gwe njagala ate siina munnabyabufuzi yenna gwe mpalana naye nze omuntu aleeta ebyobufuzi mu maka gange n'akwata ebyobufuzi ateeke mu bw'obwakabaka bwange nedda ekyo kikyamu Ssaabasajja gyali mukoowu ne bajja mujjanjaba adde engulu nawone nze banenze ndabira ku maama Fiina tannajja kujja wano lwa bugagga naye bali abasajja bagagga bakwano gwa Ssaabasajja buli woyita wafuuse naliko olaba aba Jeno Kayanja Jeno Katumba Wamala ba mukwano ne Kabaka balina buli ekyetaagisa
Niba ne tuleke kuvola bantu bebabanga bebatu wabebo bebo. Kabaka bwaba mubi. Maya katikiro bomanya anti mubi. Kabaka yamukuwa ne yaba mubi. Tojja kwagala ko kimu. Waluwa omuntu ya ngamba rimba denchila vino chila vila kanche kubulize wano. Nanga mzei magala vino vya fumbiza fumbiza wano. Wabali yao omuzungu ngomwana gwalese. Chichie chivira makagano. Chivira makagano muzungu na mukaziwe. Omuzungu no mukaziwe la bibibira ya cheche chivao. Nova gumikiriza. Andi omuzungu anonye mukaziwe. Nze senabagamba kyekino. Ndi nze buli ayagala okuwasa omwana wange amukwane bakiriziganye amutwale. Ayagala kwogerako ne Sezala amwebaze. Kakati ye yennyini alina okuleeta atafuta lwa nsonga. Ye yennyini okujja wano asooka funa passport ne yeeteekateeka emyaka gy'anaagira eno alina kusooka kuyiga Luganda. N'omuntu agende alina kwogera wano Luganda lwaki? Ye yaba nnumbaganye. Kati ya mukati kitika mwaya gala njogero olulimirwe. Nganafo gende wabwe tumala kusoma. Soma ne miyake mito nenyo kumi na gumu. Paka mwesi fono igoro. Zungo gende wabwe. Kati ya wakaya. Abana babi higila muna sarekati sebo luzungu. Oba babi higila muna sarekati. Daba soma salu wabwe babi teka teka. O gende li. Zatonjo gela zungu maka gange. Nguo mwana ugateko no kuntu lukunyo olulimi. Neda. Sikuwa mwana wanga atoka teko kutulugunya kuntulugunya mu lulimi. Omwana wa baleta omuzungu simu ina kobuzi. Nese sagala ate baloze nti nja kwogera oluzungu. Ne webaze yo ko mu mwami no mugamba thank you. Wange omu. Wako loko mwamu. You are welcome. Ane era mugansa nsokula bo omuko. Ah omuko mu luzungu abira ki? Areza ndi muzungu. Areza wani buzungu muzungu cho buzanzi. Ati olobo ino kwetekira tekira. Nanese era kale ya kwano mwana wange. Kali nkugamba ebigambo no. Era mojja abera fada yi. Uganda goma nyi. Era ngamba go wasiza ekiwasa wano mutwalo. Ekifanyi kya saba sajja mapu ya Buganda ifanyi kyo rugave ne baruwe va mu bwaka baka kwengusa yiningire wasa. Tahari gwe no manya nti waze wacha mu ba watufu. Thank you father in law. Oyo yaba manyi. Ono mavu za faza dero. Mwanyama nima kukaza wakati ya faza dero. Atenga batufu zenzi faza dero. Kubaba mbaza debu kuru. Mbaba nubatata wa fedala dero. Mwatu kama iba faza dero. Nga tata wa mbawa mama wo. Aba faza dero. Tata wo dada dero mita faza dero. Sube mwanyama. Dero zitia. La kukaba. Hey. Tata. Yena mnyo nyo lantia. Tata kuzali roo mchala. Tata wa muka domu kazi. Tata anzo Sezala wo Sezala wo omukazi yabane Sezala omusajja tabana Sezala we nzobo wasa wano mbata atawo omukaddo omukazi akuzalira omukyala kama Sezala wano omukazi nganze nkuzala omukazi yayitanze nganze tatawo omukazi wo yayitanze Sezala wo kati nze mba kuita ngambye nze mbataatawo omukadde omusajja akuzaalira omukyala bw'owasa wano omwana bw'oba onjogerako oyo nno magala gwe mulaba taata wange omukadde omusajja anzaalira omukazi kati omuntu nga yafumbirwa mutabani wange bw'aba anjogerako agamba oyo Sezala wange taliyo muntu aweyawula butonde nga baawula enjogera bagatta enjogera kati ekyogeza omuntu ng'akuddako muwala aba mwannyo okutaba muganda wo okitegedde omwana kati maama wo gwe bw'ozaala omwana gwe omwana omulenzi omwana wo nnyoko amuyita mwana wattu tukwatagana ate muwannyoko omuwala omwana gw'azaala aba mwana wannyo ntegereka bana abantu bawula omwana wattu n'omwana wannyo mwana tu omwana wanyu oba oyogera ku muzukuru owomuwala omwana watu oba oyogera ku muzukuru owomulenzi otege ntegerekeka
n'ekintu kino abantu bakitegeere ani gwe bayita kizibwe w'omuntu nze omuntu gwe mpita ssenga tukwatagana abaana bazaala baba baana bange bampita kojja tukwatagana abantu abaana kojja wange bazaala be bayita bakizibwe baffe nkwatagana abaana kojja bazaala be baba bakizibwe bo kati nze abaana ssenga bazaala baba baana bange okitegedde kale mama fina yatusuubiza okudda ndowooza akomawo nkya era nja kuba nkuwa obubaka obusemba ba wiiki ejja lwetunasanga wano ekikaali ng'okisibye ate nebide yambi yina omu banaade bampalana sijja kulaba wano muntu ade tambuuza mama fina ze ayinikiza asaawa embaliga nze nja kuba wali ku mulyango ngenda mutegekera wali emmanga gomaye abantu abeesuza okulaba mama fina tusobola okubeera wano kuba nekyo kyenyini kiba kisaaka ate abantu mama fina abantu bakwesunze naye nange tewali akwesunze kusinga nze nange nkwesunze nnyo munanyama ne mukyusakyusako ku lulimi olulwa lulimi akola si bulungi n'enduga kimu bibiri mizimu kimu bibiri misambwa kimu bibiri nanti erabye ebirungi era mama fina ye mukulembeze w'obuwangwa n'ennono mwemugwa omuzimu amayembe ebiteega ekitambo nyabindi buli kyomanyi nga mpeo kati abo bafu be bagenda okitegedde bebakaza engoye olwo zikala tolabye bwe bazaanudde zimaze okukala kakati olaba mama fina nkwesunga nange okukulaba njatumira ku mukwano gwange bamuta Kayongo Samuel omulala bamuta Wamala abaganda ensonyi James gyoyo mukwano gwange gwe nkugambye mwami Kaloke Steven kutumiddeko tumire ne mukyala Jack Kizito nkutumiddeko omwami yali wano Nduga nkutumiddeko tumira ku mukoddomi wange Lubega George William Kawoyas Badiru mbatumiddeko kuba mu bulamu nalina mikwano gyange bataano kwakafaako babiri nensigaza basatu mzei Lubega tujja kukolayo okosho yesaidi eri nga wenakusuubiza katulinde olunaku lunatirira tuminamuko Lubega mwami Senyama David akola ku kyuma awo emmanga nkutumiddeko tumira waliwo omwami mukwano gwange bamuyita Saalongo Mande abeera Masaka ekinoni tewaliyo olunaku lwemba ku kintu nga ye takiwakanya naye ekizibu kya Saalongo agenda okufundikira ng'ategedde ekituufu era naŋŋamba awo nsinze ntumirako n'omwami omulala bamuyita Jamiiro musuubuzi wa mwanyi Jamiiro bulwala bakamusanyusiza n'ankubira essimu magala tera okunjiregera yali asibyo nagasinza sisobola kubajugira nzimba enju y'amategula nga nsobola bubeera kati yagaa ate nga ntunda n'amenvu nga batwale nanga tosobola kubanga wazimba enju nze Jamiiro nsula mu nju y'amategula ate naawe ogizulemu ne muleeta agenulanga mutuufu kwegali banaye kaŋŋambe n'abantu n'omukazi eyankubirako jjuzaawo muzeyi mwagala oba mwagala mutwala mulowooza oba kiki simanyi mukyala yankubira essimu neŋŋamba tabuuzizza takoze eki njagala namba y'amagala ne mugamba gwani nadda atandika okumbuuza ebintu tebitategerekeka nze mpa njagala kwogera naye biki ne mbagamba omwami ono ng'ali wano enamba yajiŋŋaano gigaba kyekisookera ddala ayina ensonga ze muntu mukulu era ayina ensonga lwaki yakola ki yagaana omukyala we nakimugamba n'agamba twala eri olabika oyagala tambulizaako mawulire go ova na leero kanangire maneja wange ye mwami Gerard Lubega gwe mumanyi nga kakalaamu tewabaawo oli akulimba tojja kubaako byoŋŋamba ebibuuka bino okundaba nga tokwataganye na kakalaamu kino kankiddemu maneja wange ye mwami ono kakalaamu gwe mu luzungu gwe bayita kapenso tewaliiyo
Bible yagani tewali ajeri kitange oleka nga ayise munze tewali ajeri magala oleka nga ayise mukakalamu esiyagala banaba wansonga ntufu ono bade nyirira nnyo njako wabakazi abankubira nenga nawe bambi tubaga tubadde mulwali nenga kakalamu ye manager ngoba okubira omunyonyola n'omugamba nti bane ekiribwe singa wali olina kyotunda nti kikino business zo zirina singa wali oyagala zirina baba mwagala menvu bwotuuka mu paaka ekasana neddaka mbalagiyo nini wakisiranga bizinesi zange bannange abantu mubuuza omulimu gwenkola nsuubula menvu bwotuuka mu paaka ekasana waliwo akapaaka emabega wakayumba k'ennaanansi mulaba omudaala waliwo engatto tutunda ensawo tulinawo amenvu agandiizi byonna tubitunda engatto n'ensawo bane mugendeewo kuba mwagala nnyo okubuuza byebyo bannange nkanange ntumira mwami Kaloke Steven oyo muzzeemu nnyo ndowooza emirundi giweze mwagala nnyo kuba naye anjagala nnyo naye njagala okubuuzaako ku mwami Robert Kabanda ali mu UK gyeyita Uganda kakalaamu nembuzaako ku Zai naye ali mu UK gyeyita Uganda kakalaamu nembuzaako ku mama Robina naye ali mu UK gyeyita Uganda kakalaamu ne mami Denmark mama Rose naye kubuuzizaako nnyo adde ombuzeebuzeeko nnyo muzayi guni henge omukulu wa keeki mubuuzizaako nnyo musajja wafe henge nkutumidde bane ntumira ne ani ono wa big organic aye anko dokita Chiva dokita Asenjobe Richard wa Bivu organic enchanga enabera ko naye nkutumidde nnyo webale nnyo webalire ddala bane n'ekirala ntumira abantu abatu wabula mu buntu ne bannange nnyolwa n'abatuvuma abivuma musoke mubisibeko alifwe betuvuma tetunnabavuma ne bana era fe mujja tuvuma tubasekerere kali mbabuulira ebigambo bino tewali gwe tujja kuvuma neseeka todda mugamba bantu kulya miziro gyabwe bw'oba omanyi nga emiziro tegiriiyo n'okuziza tekuliiyo togaana okuwasa maama wo oba omwana wo saabasajja kabaka awangaale essanga lya mbogwe bamuddize mayiro akenda azizanyiremu nkulaka tuna n'ensi yange Uganda takumira mpeera bankumire ne Doni athari ku kamera nze nasoma kali bagenda kuyomba kale wamakumata kumira mpeera